Iino ebbaluwa omukulu Kajubi Fred gye yawandiikidde omukulu Muwada Nkunyingi ng'asinziira wali mu detention center e Turkey. Gwe najo sinzira okubanga owekumidde ku mukutu ogwa Progen Media tugamba gwe omupya kuguna omukutu subscribing onigena akade osobole okubanga update zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda ozifuna bulungi nnyo ddala. Yes, fena tumanyi nti omukulu Muwada Nkunyingi alina eddaala ddene eryatuuseeko okusobola okubanga anunula eddembe ly'obuntu ery'omukulu amanyiddwa nga Fred Kajubi Lumbuye. Era nga kino kimanyiddwa olw'okuba nti omukulu ono yasobola okubanga azuula detention center omukulu Fred Kajubi Lumbuye mwali, era n'asobola okubanga yamukyalirako ne basobola okubanga balina ebigambo eby'enjawulo bye bawaanyisiganya. Era nga n'olunaku olw'eggulo omukulu Fred Kajubi Lumbuye yafunye olupapula ne kalaamu oba ne peeni n'asobola okubanga abaako obubaka obw'enjawulo bw'asindikira omukulu Muwada Nkunyingi. Era nga obubaka buno bwabaddeko Fred Kajubi Lumbuye mu detention center emanyiddwa nga Kocheri, Kocheri wali mu ggwanga erya Butuluuki oba mu ggwanga erya Turkey. Era n'agamba nti Honorable Nkunyingi Muwada MP Kyaddondo East. Mukulu ono yavuddeyo n'agamba nti yawandiise na mu Luganda, yavuddeyo n'agamba nti ssebo weebale nnyo omulimu gw'okoze. N'agamba weebale nnyo omulimu gw'okoze eri eggwanga Uganda eri ne bannayuganda. N'agamba nti weebale nnyo kulwanirira okunwanirira nve mu kkomera kubanga sirina musango gwonna gwe nazza, jesi bino bya bufuzi wulira ng'era neebaliza ddala n'oyo looya gwe wasobodde okubanga ompa amanyiddwa nga Adnan Shaheen. N'agamba nti looya muntu mulamu era musajja mulungi nnyo agezaako okubanga ensonga azikwasaganya nga bwe zirina ottambula. N'avaayo n'agamba nze ku lwange ne famire yange tukwebaza nnyo era tusiima n'ekibiina ekya National Unity Platform wamu ne bannayuganda okusobola okubanga mwenna mwavaayo era nga buli omu alwana butaweera nsobole okubanga nfuna eddembe lyange ery'obuntu. Ndabe wano waliwo ebigambo wano ebya manyi yabiwani onaawe ojja girabaawo obu na Mukama omubeezi wange wamu wamu naawe byonna bijja kuggwa. Omukulu Fred Lumbuye agezaako okubanga yeebaza omukulu amanyiddwa nga Muwada Nkunyingi ku kyamukoledde essaawa zino. Manyi ebintu bingi ebibadde bigenda mu maaso mu ggwanga oba mu bulamu bwa Fred Lumbuye, ebintu ebisinga tebibadde kiriya bulungi, abamu bagamba ali eno, abalala bagamba ali eri. Naye omukulu ono shadow minister of foreign affairs Muwada Nkunyingi yatulaze levo nti mu mateeka alina ate ddala kwatuuse bwe yasobola okubanga azuula Lumbuye era n'afuna ne looya okusobola okubanga babaako engeri gye banunulamu omukulu Lumbuye. So ku Progen Media Lumbuye ye ng'omuntu yavuddeyo n'amusiima n'amwebaza byonna byamukoledde ye ne famire ye n'asiima ne bannayuganda abaasobodde okubanga abamuyirawo omubiri okusobola okubanga afuna obulamu bwe okitegeera. So omukulu Lumbuye tannaba kuvaayo olw'ensonga nti baamuwa emyezi mukaaga ng'akyali mu detention center eyo, era nga ye omuntu yavaayo n'akakasa Muwada nti byonna by'alina okukola bigezeeko okulwana ennyo mu myezi omukaaga gino we giggwako nga batandise ensonga za kkooti basobole okubanga at least tebamukkiriza kudda Uganda, wabula asobole okubanga ekiba kisobose afune ensi endala mu Europe mwagenda okubanga abeera. Anyway, zino updates ze zimu ku zize tuba tukutuusaako wano ku Progen Media, era nga tugamba ng'opya kuguna omukutu subscribinga omugena akade okusobole okubanga tusubwa mawulire gonna getuluula ggwanga Uganda.